mpulidde ebigambo bingi nga byogerwa ku muwagala w'abangi Kyagulanyi Robert Sentamu mumulanga bwemage muli bakyamu. Omukolo Kyagulanyi Robert Sentamu gwe yabaddeko gwabaddeko abantu wano wammanga. Wabaddewo Lord Mayor era yali munnamateeka wa Ssegirinya Omulodi Elias Lukwago. Wabaddewo ow'ekitiibwa Nuwa Kiyimba nga yabadde akiikiridde Katikkiro wa Buganda. Ampuliriza wano mutegeereewo nnyo. Kitegeeza Katikkiro yabaddeawo. Katikkiro Charles Peter Mayiga obubaka bwe yabutisse ow'ekitiibwa Nuwa Kiyimba yabadde wali. Gwabaddeko ababaka ba Parliament abasukka 10. Aba NRM kuba gwabaddeko NRM ava mu Western Uganda. Erinnya ndirabidde Mukama Katonda. Erinnya ndirabidde. Wabaddewo Elijah Okupa ava Soroti. Wabaddewo Babirye Kabanda eyali omubaka w'ekitundu ky'e Masaka wa Democratic Party. Wabaddewo John Ken Lukyamuzi the man. Okay? Wabaddewo ababaka ba Parliament mannyonnyodde bameeya b'ebibuga n'ab'enjawulo bonna babadde basiisidde wali nga wali olumbe. Ampuliriza wabaddewo bannamateeka ab'enjawulo ne Caleb Alaka yabaddewo. Yabadde ene kyengulu. Ati kati gwenze kusigira ekifaananyi nga tonna ne nnyamukulu oli eyakulembedde emikolo egy'okusiibula Ssegirinya Muhammad yabadde district card owa Greater Masaka. Ampuliriza mu Buyisiraamu mu byeddiini mu Buyisiraamu bwogenda nti oli Masaka ne bagamba nti balese district card gwoba Musiraamu tunula eri linda ebiddako kubanga baba balese Obusiraamu obumanyi obukola ki obusembayo. Era nze bwe nawulidde nti district card ne ngamba alhamdulillah Mukama Ssegirinya ng'amusiibudde bulungi. Ampuliriza njagala osala omusango ng'osinziira ku byenjogera kubanga osobola okutaputa bwino noddayo ku video ne weetegereza. Eyabadde MC yabadde imaamu wa Parliament Honorable Hassan Kirumira yabadde MC. Kakati wandiguwa dani ng'olina imaamu wa Parliament nga wa kibiina kyo oba onaaguwani. Eyakubiriza bamaseeka baswahabu okutuula obulungi okubukaala yabadde yakulira akakiiko ka Parliament ka Buganda Caucus mu Uganda. Omusiraamu amanyiddwa aveeri mu Busiraamu mu ssaza ly'e Butambala Muhammad Muwanga Kivumbi. Kivumbi yabadde mu byenteekateeka. Kakati temwabadde n'ebikonge. Njagala awuliriza nga tannanenya pulezidenti wa ggwanga nga gwe balondobolayo nabo bangaye nti lwaki Mayiga yagenze awo Katikkiro wa Buganda lwaki yagenze wali.